Tukulisaayo mu kuwummulako akabanga akatabadde kanene, tetwagala kukulwisaayo, katugende n'omuvumbuzi waffe mu maaso. Bwe tuwummulidde, obadde otegeezezza abalabi baffe nti omulwadde mu bimu bye yeetaaga ze ssente. Awo wenkukomeddeko, tutandikire awo. Esente zakubiri, naye kisookera ddala omulwadde ekisookerwako. Nga tunagenda ku ssente, ekisinga okutawaanya abalwadde, omugambye anoonye ssente, azinoonyezza, azireetedde omusawo, amujjanjabye, tawonye. Alina omukisa okubanja ssente ezo zonna oba ekitundu nga tawonye? Tolina mukisa, kubanga bo abateekawo ebyobujjanjabi batunuulira ebizibu ebiyinza obibaamu ne challenges eziyinza okugira omusawo. Singa onoogamba nti buli musawo ajjanjaba omuntu, kuba ekisooka twalaba mu kusooka nti omusawo si Katonda. Aa, era okufa teeka lya Katonda, teri asobola kulyewala. Wona yona omusawo byakola n'akutaasa, ye aba akutaasa obeerewo. Era teri musawo, teri ssomero ku nsi gye batendekera basawo babajjanjaba engeri gye banatangamu abantu mu malwaliro. Bamujjanjaba kutaasa muntu. Naye nga bwe tugaa nti ebyobulamu obusembayo bwe bya Katonda, oyinza okulema. Kati wonooba olemye nga omusawo bakutaddeko eddagala, for example wagenze mu ddwaliro Ensambya, bakutaddeko eddagala ya miliyoni nga 8, ofudde, towonye, obagambye bazisasule n'omulala n'omulala, eddwaliro namalawo n'ennaku 3, ligenda ggwa, kubanga eddagala baalikutaddemu ng'ensi yonna eraba. Era kino ekyokunoonya omusawo nti yasobola okukujjanya mu ddwaliro, bulijjo mpa ekyokulabirako n'amalwaliro ag'omu Amerika, abalwadde bafiirayo. Kati nno okumanya abakola ebyobulamu bo bakiraba, teri na ddwaliro lye bayita ddwaliro, hospital eweebwa license okujjako ng'emaze okulaga mortuary mweneeteeka nga abafudde. Kubanga singa waaliwo obutafa, ate mortuary ezaalibadde zizimbirwa lwaki? Amalwaliro agamu gaalibadde tegabeerako mortuary. Ate kino ekyomusawo okunoonya anaakuwonya, ekyo obuvunanyizibwa baba bukulekera, ekyo kikyo. Kyobula amalwaliro mangi, gwe oyinza okubeerawo ekibuli n'oleka n'eryekibuli n'otagendayo, n'ogenda mu lyerubaga, oba n'obeera erubaga ate gwe n'okeera mu lyekibuli. Abantu abamu babeera balina obwesige mu institution. Abantu abamu balina obwesige nga bagamba, since Dr Siraji akolera Kibuli, eyo yewantu watufuwa okugenda, kaŋŋende eyo. Kwegamba ebintu bingi ebikola, naye kino ekyokunoonya omuntu anaakujjanjaba gwolinamu obwesige, zibanga banka ti banka okugiterekamu sente, obuvunanyizibwa buba bwo onoonye eyo gyolaba eri stable, eyo ennungi, eneekuwa byeweetaaga, ayina service ennungi. Kati enkeera banka singa bagigala nga gwe gyewateeka sente zo, gwe bagamba nti aa, gwe walaba nga eyo yeki yennungi. Ekyo tebavunanyizibwa. Nolwekyo omusawo aba ali ku mirimu gye, omulwadde n'afa, tavunaanyizibwa. Kyokka waliwo ki? Waliwo abalwadde ab'ekyawa ng'obulwadde bumulumaga nti wakiri oba nkole ki nfwe. Najanjabako maama omwezi guno aweza emyaka 3 nga nfudde. Yaŋŋamba, "Wontutte mu ddwaliro nvuddemu, nze nina kiro z'amakerenda ziri awo, bankubye buli wamu empiso, kati onjagazaaki? Nze ndeka nfwe." Neŋŋamba bazzukulu be nti mumusitule kifuba, nebamuteekaawo ku KCC Naggulu. Kati ye kye yakola olw'okwekyawa, yalinga agudde eddalu ng'ava ku kitanda n'agwa, ne bamuzaako, nebanga nti omulwadde ono sooka omutwaleko ebutabika. Nenkubira Dokita Kigozi Butabika, nanga nti aa, ono si mulalu, byoŋŋambye yekyayi, basooke bamukola eki babadde bagenda omulongoosa, omulongoosa nensasula ez'okulongoosa. Wayitawo eddakiika 5 nga nti afudde, nga naye sasula neza mortuary, konze guno gukyali wano, sasula za mortuary ziri temumukozeeko, ate mortuary yaki? Nebaganirako nanga kati mumpe risiiti zonna, sasule, mumpe risiiti ngende wadde ne baguma. So ndowooza waliwo abalwadde ab'ekyawa nga n'obulwadde talina bwakikola. Kati okwekyawa kiva mu bulumi. Kati obulumi bwe buyitira omuntu, omuntu yeekyawa. Era kyovula nti mu malwaliro wabeerayo ennaku zino bateekawo etteeka nti bakansala abakansolinga, bakansala kati nabo bafuuka part of abajjanjabi, kubanga bagamba omulwadde ngaoyo waba ategeera nga okwekyawa ketanatuuka kutabuka mutwe, boogerako naye. Basobola omuzza omutima, kubanga obulumi siraji, obulumi bulijjo lijjo bwekyawo. Erinnyo lyokka leka likuluma n'osula ng'otambula mu nnyumba nga banno beebase. Kati awo erawo bamanyiwo abasawo. Kati abasawo abamu ate kye bakola, era amateeka gabakkiriza, bayinza okukuwa akayiso n'owummulako. Osooka obulumi bukendeere. Kwegamba ogira owummuddeko, kuba tusuubira oba weebase omubiri guba mu gundi mu oba guba mu guba guvudde, guba tegulimu active, guba tegukyakola, guba gukolako biseera bimu naye nga ebirala bina birelaxinze, ng'obulumi tokyabuwulira. Kati awo ekyo kale okwekyawa gyekiri. Kati ebimu ku buvunaanyizibwa bw'omulwadde, olina okukuŋŋaanya ssente ezigenda okugenda okukujjanjabisa obulwadde obwo. Ate ne bwegaba malwaliro ga gavumenti, ne gavumenti ejja kukugamba nti nno olina okumpa omusolo nsobole okugula eddagala nteeke mu ddwaliro. Era kyova olaba nti omusolo gusibya. Gavumenti egamba, kati ye begamba nti bw'onoolwala n'ojja mu malwaliro ng'ozze mulwadde, nze ssente ezinaggulira eddagala naazijjawo, olina okuwa omusolo. So olaba nti nno omuntu, kyeva olaba nti mu bulamu bwaffe tulina okukola emirimu, tubeere ne ssente, abakola gye basasulwa basasulwe, obeere nga obulwadde ng'obwo bwe bujja osobola okukola ki? Okwejjanjaba. Osobola okwejjanjaba. Bino byokugamba nti nno nja bajja kugira bansondereko, abantu olumu bayinza okusonda nezitawera, olumu ne batasonda, era obuvunaanyizibwa buba ku ggwe. Kyebaba bakwatirayo n'emirambo oluusi mu malwaliro. Exactly. Era kati wali badde nti ate oba mujjanjabi afudde, lwaki mukwatira? Naye babagamba nti service twazikoze. Twazikoze ye. Oba omulwadde teyawonye, ekyo kya Katonda, naye service twazikoze ki? Twazikoze. So abalwadde nammwe mulina obuvunaanyizibwa. Ekyokubiri, abalwadde abamu bakambwe, balinga njoki. Omusawo naye aba muntu, alina okulekera ekitiibwa kye ngaakola omulimu gwe. Aba enjogera y'ennaku zino bagamba aba ayagala omulabewo, omuwe ku kitiibwa. Abalwadde abamu balina olugezigezi, eh? N'olabawo ate abamu abalungi. Ekyo nekizibu nange nkisanze. N'olabawo famire emu n'ogamba noga nti, "Ii, eno famire singa nange mbadde nzaalibwa mu yo," ng'ogiraba obwetoowaze. N'olabawo omu n'oga nti oba mumaliza ddi byemukolako, tumuwe eddagala atuviire bannange, ng'owuli okalubiriziddwa. So kati omuntu yalibadde tatuuka ku ekyo. So kati nowoba olina empisa zo gwe ng'oli mukambwe, era obukambwe buliriyo, tetusuubira nti omukambwe aba mutabufu wamu, tebyakola babitegeera. Kambuwalira oyo aba alina kyakoze ekibi, ekigenda ekituke nga okukambwaza n'omusawo agenda okujjanjaba kiki. So omulwadde obwo obuvunanyizibwa bwo okuwa abasawo abalwadde bosanze ekitiibwa. Abalwadde abamu babawa ebitanda ne beeyisa bubi, ne bakola ki, ne baddugaza, okola ki, omusawo n'agenda okujja kujjanjaba omulwadde waabwe ali ku kitanda nga wona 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 waddugala. Olina okukuuma eddwaliro ly'abandi nga liyonjo. Kati ekirala, obuvunanyizibwa obumu obw'omulwadde kwe kubeera mbega w'omubiri gwe. Ate ng'olipootinga ebituufu ebikuluma. Balina okukuwa eddagala n'olimira n'olimalawo. Kati omusawo anoonyereze nti wamize Panado emirundi ennaku 5 tewawonye, kati ekitegeeza eryo terijja kukola, kandeetewo eddala. Naye kati abamu balina omuze, alikwata n'alikweka n'atalimira. Oba natamalayo dose. Ekyo nange nina ekizibu ekyo. Oli nagamba nalaba nga lino lyemundagiridde eddingi nendikendeeza. Si gwe weekendeeza eddagala, kubanga singa wali osobola odyekendereza, lwaki tewagula mu maduuka n'olitwala ewuwo gwe n'olyekendereza nga bw'oyagala? Naye kiri wadde tokimanyi n'ogenda ew'omusawo akulabire. So obwo nabwo obuvunanyizibwa bwabaki? Bw'abalwadde bwe balina okukola. Mpozi ekirala, n'okukwata ebiragiro by'eddwaliro. Tubagamba nti ddayo kuza mwezi bwezi, tiddayo. Eddwaliro liba lirina kyerinoonya n'omusawo eyakulaba. Sebo, byebyo obumu ku buvunanyizibwa bw'omusawo Naye n'omulwadde. Enjawulo eriwo, omusawo singa akugamba nti olina typhoid nomala ennaku okyanoonya ssente, kuba oyogedde okunoonya ssente, noddayo ewoma nanga serabamu typhoid, kiba ku kyobulwadde okuwulira wakati awo nga tofunye Ate eddagala lya bukozesebwa ddagala musawo. Ne bubula, naye ng'oli omu yabulaba. Kati awo ekivamu ekyo, omulala nagamba oli yakulimba, Yo, aha, nti oli yali. Tewali mulwadde. Kati naawe abasawo mwegendereze nnyo. Abasawo bennyini mu kubisoma bagamba nabo bakikkiriza, era mu sayansi gyekiri. Katonda bwe yatonda omubiri gw'omuntu, yagutondamu n'amaanyi gusobola okwejjanjaba gwokka, gusobola okusindiikiriza obulwadde nga tokozesa ddagala. Era obulwadde bungi obutulumba okuva ku makya obudde okuziba, naye ne busindiikirizibwa emibiri, amaanyi g'emibiri gyaffe. Kakati singa ogenda olwaleero omusawo n'agamba nti nno olina typhoid, noba nga tokozesa ddagala, newayita ewiiki emu n'ogenda ew'omulala nagga nti olimba, tolina typhoid, nga ate tewakozesa ddagala, ekyo tuyinza okukiyita nti Omubiri guyinza okuba nga gwerwanyeeko, obulwadde ne buvaamu. Ekyo gyekiri. Obanga olidde ebintu ebikoze ng'amadagala, ebikoze ng'eddagala, ebikoze ng'eddagala, oyinza okubirya nga tobimanyi ne bikola ng'eddagala. Ekirala, oyinza okubeera nga we bagambye obulwadde obwo olina ebintu byewakozesezza, abantu bejjanjaba eyo siraagi siraagi, abantu bagenda okutuuka mu malwaliro eyo mu byalo eyo nga bejjanjabye n'okozesa ku bintu nebivaamu, tekitegeeza nti oli yabadde mubbi. Muleke okuyita abasawo ababbi. Abasawo bantu bamazima. Mubaamu ababbi, babaamu abo, naye ng'amateeka gaabwe ne sisitemu yaabwe teragira ekyo. N'olwekyo ekyo kisoboka okuba obulwadde ne bubula, naye kati leka oli abukebedde, lekaga nti oyo yadde ayagala kubba. Ye bw'atyo ye bwe yalaba. Bw'oba tokakaza bye yayogera, gendako ewalala. Bwe bagamba nti nno tolina, oba tolina, naye leka gamba musawo nti mubbi. Amadagala mangi, ng'eddagala oyinza odiranga nga likola ku ndwadde 7. Ekyo nange nkyesanze nga gyekiri, nkinoonyerezaako ne nkimanya. Kati gwe oyinza okuba nga eddagala limu, munno ye ali mu kulimira ku ssaawa eyo ng'anoonyamu kugyamu kasikonda, omulala ayagala limuterera obwongo, omulala byayogera tebikwatagana abyetaaga, omulala yali ayagala lwakusanyalala. So ekyo gyekiri. Naye era ffe tugamba amalwaliro g'ebyobujjanjabi gagamba nti no dokita alina omulwadde apossessinze. Possession kyekiziraje nti afunye ekimukutte. Kugamba apossessinze obuyinza bungi n'okusalawo ki ekiba kikolebwa kubanga yali ku ground. Kati n'olwekyo ekyo gyekiri. Kati kino kyoga nti obulwadde ne butandikawo ekirala ne buleeta ekirala, nakyo gyekiri. Kankuwe ekyokulabirako. Bw'olwala kansa, kigambibwa nti kansa cells ze ziba zitandise okwagala okugwa eddalu. Ate jjukira cells part of emibiri gyaffe, Katonda yeyazitonda, naye zirina duty zaazo. Kati bwe zitandika okugwa eddalu, ziba tezikyakola duty yaazo. Kati ekimu ku kyofunirawo ekyamangu bwe butaba na musaayi. Kyovula nga abamu abalwadde ba kansa abasinga basanga tebalina musaayi. Kati mutaba n'omusaayi, eyo ofunye endwadde endala. Olina kansa, tolina na musaayi. So ekyo kituufu, endwadde zikolagana. So eyo role y'omusawo okuzuula nti si kansa yekka. Kati si kansa yekka, mulimu n'omusaayi. Kyovula omusawo omuntu omusawo omuntu omulwadde oba omwetaaga 100% okuwabula. Kati gwe Siraje oli munnamawulire. Kati era omusawo tagenda kusanga ng'owandiika amawulire agambe, "Siraje, lwaki togawandiika bw'oti?" Bw'aba akuwabula, ayinza kuwabula nga ga nti, "Siraje, tewayanguyiddwako omulimu gwo ng'okola kino," naye tagaa nti asinziira ng'omukugu. Oba wummulako obudde bwe buti. Oba wummulako. Tulina olugero olugamba, si lugero naye tusaalikiza nga twawulaga obukulu bw'ensonga, nti obuyambi bwe obulungi era mbwebaza, naye woba owa obuyambi kyetaaga ojjukire nti tekiba kirungi gwe lay person okugamba nti ogenda kuyigiriza paapa okusoma emmisa. Yagikusinza. Oyinza okwagala okumuyambako, oyinza okwagala omulaba nti paapa muyamba mu kino, emmisa ejja mugendera bulungi, naye togamba nti ate gwe ajja omutendeke. Yaba amanyi. N'olwekyo abasawo bo baba bamanyi bingi byebakola. Gye bakola. Mu bibiri gyaffe twetaaga obuwabuzi. Ekirala, waliwo eddagala lyogenda okumira gwe olowooze nti oli mu kwejjanjaba, kubana abejjanjaba nga tebagenze wa musawo, nga toli mu kuyamba, kati obulwadde bufune chance eyo bukufundiikirize. Kati obuzibu buva ku mbeera z'abantu. Waliwo atanonyeza ssente. Nalinako ekitabo nga nkyatunda ebitabo nga kiyita "Where There Is No Doctor", naye nga tekigamba bwoba ofunye bwekiti kola kino, bwoba ofunye kino, naye nga yakiwandiika dokita, naye nga sirowooza nti dokita mu ndwadde zonna alabika yafunako ekirala. Practically waliwo abantu bendabye nga bw'aba ne tayagala kintu kyonna kimukanga ng'alina ekirwadde kye, adevelopinga pressure. Simanyi pressure erimu ebika bimeka, nga ye pressure si mulwadde wa pressure zino eza bulijjo, naye ng'alina ekirwadde kye, naye nga bw'abalabaawo nga muwoggana oba muyomba n'omukangakanga, afaintinga n'atereera luvannyuma nnyo nga baddusiddwako mu ddwaliro. Kiva ku ki ekintu ekyo? Ekyo? Mu byekisawo gyekiri. Abasawo bakola okunoonyereza ne bakizuula nti omutima gwo guba gutandise okwagala okunafuwa, tegwagala nnyo bintu bireekaana. Kati bwe gubifuna bigetinga confused. Kati oba pressure nebanga ekukubye, nebanga okoze eki, eh? Nga n'obeera mu kaseera akazibu, ekyabasawo bakikiriza gyekiri. Oyinza okuba nga tolina puleesa naye ngaomutima gwo munafunafu, toyetaaga kubeera wali bawogana nnyo, toyetaaga kubeera kola ki. So abasawo gye bati ne noise zino ng'ez'omu kibuga obuzaki, basaba city council n'ab'ebyobutonde, basaba city council nti olina okugyawo embeekuulu ezo, abantu abagenda nga bakuba eŋŋombe, okanga abantu abalala abalina emitima emirwadde, abalina ki. So ekyo ekyokugamba nti nno omuntu awogganya awo nogira naye nga toli mulwadde wa puleesa naye omutima ne gukyankalana, ekyo gyekiri, naye era guba gutandise okwagala okunafuwa. Omutima tegulwalira mu puleesa mwokka, gulwala ebintu bingi. Abamu kasita bamugamba nti omanya gundi, kugamba alina kansa, nga eddagala lyokka lyetulina lyakusalako bbeere, abamabeere bangi, oba eddagala lyakusalako kugulu, okusinziira ku kitundu kyabakutte, nga tebannamusalako n'osanga nga atidde nnyo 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 nnyo, abadde n'amagulu gabiri bagenda gasalako. Ekyo nayo kyongera ku bulwadde bw'omuntu. Omuntu n'omubuulira kyogenda omukola, kiba kirungi obutamubuulira. Ate otikola bungi obutamubuulira, nga oba ogenda okusalako ebbeere olina okufuna consent okuva ku nannyini lyo, era olina omubuulira amanyi. Oba ogenda kutemako okugulu, omuntu alina okumanya era asayininga. Waba ategeera asayininge, waba tategeera abantu be basayininge. Kati ate banasayininga ki byotamaze kubabuulira? Era omusawo tokkirizibwa kutujjanjaba muntu ng'omukwesa ekintu. Aa, olina okimubuulira. Ekyo nno kizibu. Waliwo n'abamu abajja ne bagamba, "No, taata waffe yalwala kansa naye twakimukweka." Tetwagala. Tokimubuulire. Ategeere. Era mbagambirawo kyengenda okusooka okumugamba nti, "Taata, bw'oba onywa eddagala, linywa eddagala ng'okimanyi nti ekintu kyetumala naye kizibu, ono tukujjanjaba kansa," amanye. Omuntu alina okumanya. So n'olwekyo kino kyo kati ba researcher, kyova olaba nti abakola mu kunoonya eddagala bakyalina omulimu munene. Balina okunoonya amadagala, kubanga ekyakabi okunoonyeza kulaga newankubadde abantu ate babasazeeko era amabeere, era bisigala ebya kansa tebiwedde. Kati omulwadde ajja kubuuza, "Waggyeko lyali?" Okulijjako n'obutalijjako, era byonna ngenda kusigala ne kansa. Fiiriddwa ebbeere ne kansa Ne asigaddewo. Kansa asigaddemu. Otemyeko okugulu, sukaali nsigadde naye. Kati lwaki okutemako kakati? Naye era tugamba nti omusawo ye aba alabye nti awo solution zalina mu ngalo, Eyo gyalaba. Kakati ffe wano wetugirawo ne tugamba nti no kati kyetaaga banoonya eddagala, babeere nga ebbeere ly'omuntu terisalwako. Eh? Nga lisigalako, naweebwa eddagala naawona kansa. Kati abo kyovula nti ba researcher n'abantu abanoonyeza ku madagala bakyalina omulimu mungi. Bakyalina omulimu mungi nti babeere nga banoonya eddagala mu kifo kyanti okugamba nti solution eriwo yakutema, kubanga wano omuntu wayogera kintu kyakusala, abantu batya. Ndi omu ku bantu abagamba nti nno katolaba siraaje esolo etuse, katolaba nti engeri y'okuba nti nno omuntu waba bamusilamula, bamusala. Singa waliwo abantu engeri gye basiramuka nga tebaali tebabasaze, osanga abantu nabana abalala batali basiraamu kati ngaembalu. Embalu yamalukulu, naye obusiraamu osobola okutayira omwana ku myaka, ku myezi, ku nnaku 7. Anti obulumi obwo Obulumi abuwulira, oli naye abatategeera bulungi. Era n'okuteeka omuntu ku bulumi nga tatoola, naye ng'awulira bumuluma, omwana omuto nga tatoola, era nakyo kiganiro, era areceivinga obulumi bwe bumu noona ategeera bw'areceivinga. Kati kati ate olijjukira tugamba n'okugamba ndoza weetaaga n'okuteeka weteeka nti abantu babasiramu ezo embalu bazisale nga abantu bakulu, yeesalirewo ng'amanyi. Obakkiriza oba batakkiriza. Kuba kati omwana omuto taakukwate kuga nti Mu tonsala. kibuga babakwata kasita omwaka guba gwa mbalu, nga si gwa nsobi nga guno, guno tebajja kusala ne oba Siraje. waddukayo ewammwe. Ate mukulu Siraje. Bakusaba ku street ne bakukwata. Mukulu Siraje, ndi omu ku mutonde bwange nti empiso ginkuba, nti ebintu ebyo byonna ebyokusala. Kati jjukira omulwadde w'ebbeere omugaye nikusalawo ekintu omuntu ekyalaba nga wano ng'ebbeere, nomuga tugenda kujja olibaagewo, alaga nti ogenda kuleeta kiso kifaanana kitya, yogenda kumusalawo ng'akulaba ebyona n'abirowooza, kati n'abeera mu kutya. Kati ate bw'amala okutya omubiri, abasawo ekyo gyekiri bakinoonyerezaako dda, omuntu bw'aba atidde omubiri tegurespondinga. Ebintu ebimu, ebitundu ebimu eby'omubiri byeveera, biba tebikyakonectinga bulungi, nerves zisanyalala. Kati nezigaana okulaba eddagala okulikanyuga mu mubiri balikozese. Kati awo ate kansa nekyongera kansa. Sobola nti oluvannyuma lw'okumala okumusalako ebbeere era tebitereera biibyo. So tusabe Katonda naffe abagamba nti amadagala tugalina gafune, galabe engeri gye gadevelopingibwamu gatuuke ku bantu. Naye Siraje, Ogwo gwe mulamwa gwa porogulamu eno. Omuntu yenna Developinga eddagala. Eddagala lino, omuntu yenna tomwagaliza kuyitako mu experience eyo kumugamba nti tugenda kukusalako ebbeere. Tomwagaliza kumugamba nti tugenda kutemako okugulu. Nalabako omulwadde ewuwe eyo, yajjanga obugere bamugambye babusalako, nomuwa eddagala n'awona. Suubi ki Bannayuganda, gavumenti gyolikubira ku kulaba nga at least wabaawo eddagala, omuntu asavinga epaati buli muntu ekiri ku mubiri gwe kya mugaso nnyo? Kakati Naye embeera ekituuse kijjako, baba baagala era kutaasa paati esigadde nga nnamu. Kakati mukulu Siraje, ti ebimu ku bantu bye basuubira ffe, ekintu kyonna wekikulema nekikulema, oba nekikutyako obunene, oba nekikutyako obukambwe, oba nekikutyako ki, kyolaba nti okitiisiza amaaso tegagenda kukisobola. Kyetukola tukiteeka mu nsaala za Katonda. Nze nagamba abantu nti basabe. Bwe banaamala okusaba, gavumenti ya Uganda ejja kuzuukayo ejje tukole eddagala balikozese bawone. Tubadde ku puroguramu wano nga tugitandika, noŋŋamba nti nno General Nalweiso akwetaaga. Aneetaaga. General Nalweiso omu ku bantu betugamba bannamawulire mulina engeri gye azaala aba porogulamu eno, naye nga twali twamubuulirako dda nti gyoli, naye nga takkiriza era ng'abalala. Asobola asobola ekintu okugamba nno eddagala lino kale kalikolebwe, nalaba bikikwatako. So abantu, esaala zammwe zijja kugenda zeeyongera. N'ekirala, abalala kyetugamba, abavuddeyo ne mukozesa eddagala ng'eryo ne libawulira bulungi, muvaayo okwogera oba ne muwa testimony zammwe. Kiyambako abalala. Kiyambako abalala. Ne Kuba jjukira nti kati nze nagira mu buzibu, oyogera nti eno endwadde ngiwonya, nga abakugu bonna ne baprofesa bagiwandiseeko nti eyo tewona. Hmm? Kati olaba nti obuzibu bw'obaamu. Ate kati era n'abantu bamala odikozesaako, Siraje n'avaayo n'ayogera, bateeka Siraje ku minzaani, bagamba Siraje yaani tebamukozeseza kutulimba. Eh? Yes. Ate kubanga muntu azitowa, nze nina abantu bangi bengyemu sukaali. Twakitandikanga era bangi tebakkiriza. Webale nnyo. So nolwekyo fe tusaba nti nno mukadde maama Nalweyiso kasisa avuddeyo, abantu bangi nno bagamba nti abayamba, abayambye. Nnyo. Nnyo nnyo. Era bagamba nti nno ensonga ye bw'aba asazeewo gitwala wa pulezidenti, be bamu ku bantu pulezidenti bawuliriza ng'aga nti oyo kaavuddeyo n'ayogera. Tamubuusabuusaamu. So kyekyo, eddagala likolebwe mulikozese. Bannayuganda tubasaasira, obulamu bwammwe kya muwendo. Ffe abamu bannaddiini abakkiriza mu ddiini, we tulaba ekifaananyi kya Katonda, tulaba Katonda. Kati obulamu bw'omuntu bulina tebulina kuvaawo nga tewali nsonga, bulina kusooka kulwanirirwa obutavaawo kubanga bwa muwendo. Tukweyanziza, tetusobola kusukako wano. Tuyise mu mitendera gyonna omusawo gye yeetaaga okuba nagyo okujjanjaba endwadde zino n'endala, ne tuyita mu bizibu by'abalwadde bye baba nabyo, nabo obuzibu bwabwe balina eri abalwadde. Tusuubira nti wiiki ejja tugenda kukwata ku nsonga endala ate enkulu ddala, naye nga twebaza program abalabi ffenna abatufisiza akadde kano, nti ku Lwokusatu saawa 5 tuba ne porogulamu eno ejja kukukwatako, kuba ekwata ku bulamu bwo, bulamu bw'abantu bo, ekwata ku bantu babali ebweru. Eddagala bwe livumbuddwa, ye gold gwe tulina mu Uganda ajja okuba nga yasoose.